Engeri gye muli nti mwe mutegeka ebivvulu, engeri gye tubalabidde nyo mukutegeka ebivvulu, bagamba nti abayimbi bagenda otegeka ekivvulu nga bulayo ebbanga ttono bakola stunt. Olowooza ekintu kya Rema kino tukiyite stunt oba bagala tukuba kavulu batulimba? Ebintu bya Rema birimu obufumbo, mbadde saagala nnyo kubyogerawo kuba nabyewala. Omukyala gwe bayita Rema Namakula ono yeeyita dokita, nze mbadde muwa amagezi yalibadde yeesonyiwa Rema, kuba Rema alina erinnya ate alina ssente, alina kubanga ye yawasa. Kakati mu bufunze Rema ndaba nga ye yawasizza ono omusawo. Omusawo talina ssente. Ebya ssente si y'ensonga. Ono Rema tosobola kumuwasa na ssente. Rema alina kuwasa muntu gw'ayagala. Kakati ono agenda kuleeta amaalo ga ava eri mu busawo bw'Obuganda bw'alimu, ajja kugwira na bwereere. Nze amagezi ge mbadde muwa yalisigadde mu bintu ebyokulunga eddagala egganda, ne yeesonyiwa basereebu, kuba basereebu si bangu. Oyo Rema yawasa kuba alina ssente, mulungi, alina buli kimu. Omusawo yalibadde yeesonyiwa agamaalo ge n'agaleka eri gy'abadde mu busawo bw'Obuganda, agenda kugwira ddala n'omulimu gwe gukyankalane, kuba ono sereebu ajja kukeera ku makyala abe nga takyamusaana. Asabe nnyo Rema Namakula abe nga yasinga omumwagala. Bwe kiba nga si kyekyo, ono musawo mu myaka ebiri ojja mulaba nga n'omulimu agusuddewo. Ankunga abantu bonna bali basaba muteeke ettaffaali, mutunde ekintu bail me out, tutaase abantu baffe abali mu kkomera. Mukunga abantu baffe bonna bagule t-shirt tusobole okujja abantu abali mu busibe abali e Luzira. Mwebale nnyo. Bajjo aliwa leero nga letu? Bajjo alabika ali eyo mu bwenzi, bw'omanyi abeera nnyo mu bwenzi obudde nga buno. Celebrity Track. Subscribe.